Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishi mobile kulaba kusano kugoberera embozo nazitubira tubateredde wana ku lifestyle media nsonga za bufere nsonga za kufera muntu ayagala genda kuche oita ku 0 7 9 8 5 2 nambiri wansa ku screen gowe na ayagala okusala omubiri nawe ayagala okujanjabwa obulwadde wa ulcers ne bugendera ddala ng'okozesa eddagala erya abo ye namba gy'osaanidde okuyitako n'obaoli mitala wa Mayanja oba bweru w'eggwanga eddagala erisobola okutuukako tusobola okukolera delivery nate era nina muganda wange oba mwanyinaffe gwensisinkanye era ng'ensonga ze zeekuusa ku baffere oba ku muntu eyamufera ali awo Dubai UAE amanya gategerekeseeko ye Kabanda Jose sooka ojja olabe video eno weesootinga oba okomyawo akasente oba tukikola mu ngeri endala saagadde leero kukiyingizaamu mukyala wo maybe wekinaaba kyamangu ng'asobola okukansolinga n'osobola okukomyawo obukadde obusatu obw'omukyalo oyo bwe tutyo bwe tutandisa evidiyo yaffe y'olunaku olwaleero sanyisa okulaba sooka obuuze ku batulaba Namayanja Aisha Namayanja Aisha ogenda tunulako eno kati Namayanja Aisha linnya Namayanja ndoza lettanira nnyo ekyeyo byatandika bitya gwe okonekitinga n'omwami oyo gw'oŋŋambyeko nali wali ajaagenda bweru nga njaafuna mulimu gwaki gwawa bweru kale nasiba mu kiyumba nga toyagala kukola mu biyumba kati nenoonya omuntu sisita wange yamulambira waliwo no waliwo n'omusajja aliyo bamutaano Kabanda Joseph ate wofiisi erimu ajimaali mu Dubai nangamba ajja kukolerako kati nangamba ajja kufunya omulimu gwa training n'ojja kumpa obukadde busatu yalina wofiisi nga kampani oba just agent yalina wofiisi erimu mu ajimaali Office. Si agent. Iye kubanga jabeera jawangalira. Orani amukonnectinga ko. Sister wange yangamba. Ye yatwala sister wo? Okay. Just yamufunya ko kumulimu ng'ayagala okukyusa. Ebyo otandika okwagala okugendayo banga ki okuva kati? Guli omwaka ogwaggwa. Aha, kati okomunikatinga naye bakuwadde namba bisaanyizo ki byakusaba ye ng'omuntu bisaanyizo yansaba nga yangamba muwego nti pasipooti n'enkimuwa awo bisaanyizo ki byakusaba ekisinga obukulu yangamba funa obukadde busatu funa obukadde busatu munaku satu ngenda kuba nkufunira gundi visa then mu wiki bbiri ogenda kubeera ng'otambula mwiki bbiri mulimu ki ogwo gwe wali okola omwavu obukadde obusatu obwaba buwe obukadde obusatu obwo oyanteeka ku gundi kale yandagamba omulimu we guli era andagamu byamangu nange nenneewola ssente era kojja wange yampola ne mulamu wange nampola ne mbagamba mu bwangu obw'ekitalo ngenda kubeera nga mbawa ssente zange Olojoza amaze okukyamula. Ankyamudda ngambye otambula naku satu viza enfuluma. Wiikisi bbiri otambula. Pasipooti yo wali omaze ogikolako ng'ogirina? Nga ngirina nga byonna mmaze obimusindikira. Kati kaakati agamba mu naku satu otambula. Nfuna viza. Kojjaawo yakuwa nsalesale sente ze mulino zimuweera. Kojja wange namumaliza ne mugamba nti omwezi ogunaasooka ojja kubeera nga oli myezi eginaasooka gyonna kubanga omwezi ogumu tegusobola kumala
nasoka kasasula akamabanja then njoke nkole ezange ate mulamu oyo yemwakiriziganya muti era naye wekyali nti njasooka kasasulabo kati ebbanga liyiseewo nkolagana nabo eyimirizi ntya nekwekalawekwesi mungi kubanga ebbanga linabagamba bawamu sente zaabwe balaba sitambula ate bazaagala naye nga ko bakimanyi nti okyali muneno mu gundi mu Uganda era bakimanyi naye kati nange nina okubagamba byanjigwako kubaa baagala sente zaabwe baagala zikozesa tejjukira nabagamba byamangu Kati kakati omwami oyo mutandika okukomunikatinga naye ku simu agamba ogenda tambula sente ezo olina documents eziraga nti wazimusindikira nazimugera obwenninabo kandabe ku mobile money kuba nasooka mumwaka kamu kitundu wasooka n'omwaka kadde kamu n'ekitundu omwaka kadde kamu n'ekitundu enaku z'omwezi abiri Septemba 2021 zaali essaawa 3:06 nga ndaba essente zino eno oziteeka ku nnamba ye Uganda ennamba gye yampa yakuwa nnamba ye Uganda gyayina eri gyakozesa ndoda ku mobile money yakuwa ennamba ye Uganda nangamba kwe bamuteera ennamba ndaba gye yakuwa esembyeyo 59 Kati kakati omaliriza omusindikira akadde kamu n'ekitundu akabuza ekiferi yogirina ekifaananyi akuba kyabakyayiga yali ekulaga ki ebiza wagisomaako yali endaga era yali yamangu nti ngenda tambula wesi bbiri mu ntambula kati ne musindikira akamu ekitundu akalala mikono emiro zigwayo ye nasigala ngaayina wano eno nga ndaba wanani yali akuteredeko wano akakadde ndaba deposit kadi kitegeeza oluvannyuma ndaba omuteerako akakadde akalala kamu n'ekitundu ne buwera obukadde busatu yakkiriza nti yazirisiivinga kitegeeza n'akulaga nti nno waneno akutte teletebwa kati wano yali akutte ndabawo 500 ndabawo eno diramu zino ziba mu diramu siwe kiri ndabawo ebitaano kitegeeza ebitaano gye mitwalo 5 n'endala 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 n'amanya nti obusatu abulina mu ngalo bwasigalidde okutambula kati njagala mmanyi obutakkaanya bwatandikirawo gwe okulekewo okusazaamu ebyokutambulako yatandikirako ngamba munsi bbiri ngenda kukutwala nezigwako nangamba munsi bbiri olwaki akusimu nayogera naawe gamba munsi bbiri ngenda kukutwala nezigwako bwatyo mpaka lwani nesonyiwa gwe wamwesonyiwa ye yakwesonyiwa ye n'omuteerako mumeseji taziddamu ate bwe tumukubira ku WhatsApp omukubira nga tawaata kati itsoko omuteeka ku WhatsApp tumukubire tulabe mwami Jose muganda we naye nga bo wawulirako ku abantu be yali akubidde abatuddeko ebweru ndibeerano kati mwami Jose kamukubireko ndabe tulabe kyanagamba Kabanda Jose. Kabanda Jose. Wojita kwa directi. Kaunda we, watso wojita kwa directi. Yesi mwiyangeli. Namba ya Kabanda Jose fu, yine lageise. Kati kastala bande namba hiyo takwata papa nawe kali katika mugezeko wanokuyana
Yamara dokor, atakuwa kwa gaza. So kwa nini mimi kati kampuni? Sorry, the number you have dialed does not exist on the network. Atenge gamba teki zisitinga. Oba wasobi yamu namba. Kwa nini onora kwa nini itagambo ili online? Neta kudam. Na yeye itagambo tayi tamu. Simai wa ajipa la vichi. Kati, kukomprehendi zoe na ulibenga na mchalo bolina wamunyigamu ku. Mutiba kula wamu na mchalo. Omuchala yi wali okomunikate nze ko naye. Anti gwe njogera naye ne mugamba ngambira kebao. Ampe sente za. Naye yangamba kimu kishera kute kinatuuka. Ekisajo na kinatuuka. Kati gogo bagamba otambula mu kisi bbiri. Ekiseera kyo kati bakyongerayo bakadde. Nsimayi bangenda kubeera ano nga ngenda wo. Angamba mutekinatuuka kiri tuuka olitambula. Kati gwenga gw'omuntu. Monte katekazi wa ino kufa mguangi ya Uganda, Uganda, Dubai. Bichi wali ya kuro tandi kila kukuchuwa sobra mbo mbo mbo. Njaga soka isa sula wa mabanja. Kei nage nezimbe nekula kula. Neva zize mabeka. Ndi wanantute sikola. Nesente kazi mbanja. Atuka gandia waliko kukulesa sikia gana kutama. Ya kutela uko option yendala mosokulo okuyita singa in case nti omulimu gwo bakiri na gweddewo wali uko omulimu omulago egwe kutela ngo option ekola anje tenye na mugambe ni wantu ala mu kiyumba kuba sente za nyenje okay at least ngende okole ne yagana ne kachi passport yo jina wane eriwa eh soko gendo jilete kale ndoza muli lensonga bandange kati ba agent muli mu abatuufu naye atira muli mu na abachamu kale kitegeeza nti omuntu kyali badde kya makulu nnyo omuntu oyo wakusuubiza nti alina omulimu era agenda kukuwa ngaali willing okukuwa lwaki takugamba nti jangu okole akasente ko nja kakusasula ngota oba ojja kansasula akasente kange nga otandisa okukola kuba nze kye ndowooza omuntu omanya nti omuntu oyina omulimu gwe mu kifo ky'omusaba obukadde obusatu mugambe afune passport bw'amala okufuna passport gwe kennyini kennyini bw'obanga okimanyi nti oli waddala oli wa mazima omukolere ku bya visa n'ebirala okiba bulungi nnyo that is ng'omutrustinga nti ajja kujja then bw'omala omukolera ku ebyo ajje bw'amaliriza okujja omanye nti namusaba obukadde busatu era ntaddemu bweziti kamuteekemu n'amagoba ga kakadde kamu bwe bukadde buna omugambe nti emyezi ena ogenda kugikola nga omusaala gudda mu mikono gyange osobole okwesasula okiba bulungi nnyo naye omuntu akuwadde ssente otegedde wa gy'azijje muloni bannange muyiga okukola abantu ba omushaala wuno n'akuŋŋaanya ssente asobole okugenda ebweru ku kyeyo okukola gwe n'ozitaayiza n'oteeka mu kitimba bwoti mu kiseru oba n'abantu babeera beetaaga okukola ate n'ekyamuvumaganya emirimu gy'abannammwe waliwo abantu nga ba agenti naye ng'omuntu asobola omufunira omulimu n'agumuwa kati gwe simanyi oba ekyo kikola nga kati eno passport agirina okifuna bulungi nnyo passport agirina naye mukazi wattu teri mwadde ne sitampu n'emu nti oba ayina eggwanga lyali agenze emukku n'alowooza nti nno agenda tuukiriza ebirooto bye obukadde obusatu wano mu ggwanga erya Uganda busobola okutandika bizinensi naye ekizibu ky'okutandika bizinensi n'avaamu akakadde ke wamusuubiza okiwulira n'ayagala afune akasente okukyusa obulamu bwe olinayo ku baana daddy yabaki Nikana ugwekoza. Tomanyi dadi chiyama. Uba mwaya ukana ubi. Nayo mwana umuze muwela kati atude na waka. Basi ina school. Kati nina school fees ya wabu uche. Uza hata kula vile waka. Kati gwenga gwe. Inayo relative wa jezo muna le ina gwomanyi. Uzi mchala uwe wakuna nae. Kati mchala wali ni ngamba kubali yenu. Yakugamba konti eno balina bye bakolagana nabo bakola nabo ba ofiisi yonna
yangamba sister we ne tiyampa bimukwatako tiyampa namba ye tiyampa bukiru yagamba sister we nti walo sister we akolere eno okay kati muganda wo wamunyonyola ko yensonga nti Josephu si ekizibu ye yanabya tatuukiriza ye yakugamba kiku ekyo naye ayogera naye naye erabya ebimu byamukola tamuddamu naye era mulimba bulimbi kati ye sister agamba nti Jose yamumanyira kwani kwa ye sister kale weyali ewasooka okukola embeera yali mbi kati Jose engeri gyayina gundi woofiisi nagenda mu woofiisi ye nafuna namufunira omulimba omulala ogwekiyumba awo yamumanyira kati wakusembyeyo dde okomunikatinga ne Jose ndowooza guli omwaka oguwedde nga mu December naye nga nnimba buli kimu nti wiikisi bbiri nina kutambuza kyokka nga kyayogera naye kati takyayogera nawe n'owomukobina takwata kati mu kiseera kino gwe ng'omuntu Jose wali omwagalako omulimu gwabakkiriina kati sawa zineeno kikyo oyagala oyagala mulimu kuweebwa oba njagala kwata ssente zange azimbe kuba omulimu gwo yali mirembe ebbanga wiikisi ebbiri kati zaagejja zaagejja okuva mwaka guli omukadde tuli mupya antwala atayogera nawe kati njagala kimwaka kwata ssente zange azimbe n'omuntu omulala antwale nkole kuba nange amabanja gandi bubi bamumanja nina omwana nina omuweerera nange njagala okwekulaakulana kyose kubulamu Jose wafunye kompreni yo naye naye ku muntu omulala gwe wali owuliddeko nti Jose alabika naye yamuli azaamana sinafunayo naye balabika gyebali omulaayi balabika gyebali sinagwe mmanyika kati kakati obedda twogera ku Jose ndowooza ekifaananyi kyo kiyina abantu basobola omulabako naye naye erabako waba nsobola nannyonnyola ensonga nannyonnyola ensonga bannange omulimu oba kino oba kiri eri okitegeera kuba kati ffe tugezezaako reaching amasimu ge naye ndowooza tetugafuna obifaananyi obirina okay kale ekyo ekifaananyi ndowooza kyemulaba ku screen y'omwami Jose musajja afaanana bulungi nnyo era muvubuka muto naye bambi Jose okugya ekifaananyi ky'obulungi bwo njagala okommunicating eno n'omukyala olunaku lw'onalaba eno story omubulire ki ekiddako ogenda mudiza ssente ze oba kitegeeza nawe akukubira n'agamba ati nno kale traveling ojje tokyabyagala kugambe bye yabinnimba dda yangamba ogenda tambula nateeka ku kiwa ddiiru neneetegeka naye yannimba byonna simanyi kyanja kunnimba nnimbye amaze ebbanga nnimba okay. Kati kaakati sista we yabulayo ebbanga ky'okomawo kyaliyoko mulimu gwenagenda okufunira ogwobwa kiriina era kugambye nti contract egenda bbeera ya myaka emeka gy'ogenda okukolera myaka ebiri era kugambye nti omulimu gwa sente emeka mmeka omukyala yangamba kamwabiri kamwabiri buli mwezi okendooza wasooka nozi okubeeramu ne budget ne pulaani nolaba ng'oyita kitooka kuba ebyo mulamu bibaamu sooka osabe Jose akasindeko obwedda nze akakusabira Jose yonna gy'oli kusaba omuyambi muyambi okwata akasente kange okampe kuba munnaye nange ndi bubi bamanja na zeyewola bwebozi ate nakunyonyola gwe kennyini nekugamba Jose ndi mwavu nekugamba ngenda kwewola ebyo byonna nabigambo emanyi neneewola kati bamanja ebbanga lyagwako dda nekweka sinsobola kutambula nina omwana ow'okuweerera nange njagala kwekulaakulanya namba buyambi okwata essente zange kunsindika nga bwe wenakola ku mobile money nawe mubaokola kati nina ekintu kimu kyeki essimu ye kuwasindika amanya aleeta amanya gange aga Jose kitegeeza agirekeeyo kalate namba gyakozesa eriraga nti does not exist
on the network. What do you want to call directing your time? Thank you.